agamba ino omuntu gwagenda okulaba ku ssaawa 7 yamuganja kulaba edda kati uli olugambo luzze jebale kale naye jebale kigenda kitasi bubi kakati Godwin yenze Godwin olose no jansanyusa okulaba bina simwanga kundaba wage waliwo ensonga eriwo gyoyagala okundiramu ensonga eriwo ng'amugamba mbu amulumirirwa saagala munange ogwe mu buzibu wanje omusajja gw'oliko mulimba oyagala bba wange ankyawe Shadia oli mukazi mulungi Shadia alina okulabirirwa Shadia balonga ayagala majja gy'oli kyogamba njagalako ssente Shadia omuyayi olinga ayagala abakazi bangi ate gwe ku bakazi baalina ab'essente ng'oli mwavu wulira suddi nkubulireko n'ekirala okimanyi nti aleka mulwadde wa siriimu maama Shadia emyaka gyo gikyafa siriimu wanje Shadia gwe muwali omugambeko mugende mwekebeze gwe naye gwe alakunjawukanya na musajja nze nga nkwawukanya era nkwawukanya na siriimu sina musajja oli omusajja mwenzi bano ebintu byoŋŋambye nga sibitegeera oŋŋamba mbwabba abakazi ababbako ssente oŋŋamba mwaleka alina akalakasenga oŋŋamba mwalayika ate mbusimanyi biki Shadia genkubulira ge mazima Shadia tolina kufa kawuka kati